Okulaba ubyavudde mpalana za byabufuzi kubaba ovuganya n'omuntu alufuula lutalo kakati abakulu bali bo beefuula bannannyini balowooza ensi yaabwe buli kintu so nze ŋŋamba bwe nti nti abantu bange babeere bagumu n'okubawa ekikyalwa tujja kuggulawo nebabuuza mubaani seba kifuba ne baluggula twatandise kulwana mulwani paka nebaleka nga amanyi tinfudde nibagira bagamba tumumaze benalabika abayisiddu bwe babadde abantu bana omwali muddwaliro mulago omulala abadde wano embiriizi kati omulala bwetuli wano tuva muddwaliro tuli babiri naye abalala bo basigaddeyo eri Tomorrow's activity is going to be the most peaceful activity.